wa nkubuza ko yona jyo sinzide nkugamba nti webale nywebale dera kuvayo no gobere nteka teka za fe ezomuzinzi wawe ezomugondo kakati nzikiriza nkutwaleko wakati ku maulira agongedde okugwa wano munda mugwanga eliya Uganda ate agongedde oboli yao okulabikanga ate gongera okuleta emitima gy'abannansi nga gibewanise kakati zine moto kaziri bbiri linambirira okuli basi ekika kya kochi kwesane motoka ekika kya fuso ezikedde wakati okulabikanga zitomeregana montisa ekitalo era nga basebo ne banyabo ne wetwogerera kati wetujjidde ku mpewo ng'abantu abafiiridde mu motoka zino tebanna bakulabikanga bategeerekeka kakati akabenje kano kagudde wali mu kitundu ekyennakawa okumpi n'essundiro lya mafuta erya stehoiro n'olwekyo oba omanya ebitundu by'ennakawa ng'omanya wali essundiro erya stehoiro osobole ddala okutegeera ekitundu kye njogerako wano bus ekika kya YY namba UAV 205T etomereganye ne fuso ng'eno fuso ebadde etisse emitayimbwa ng'era fuso eri ku namba UAR 392 E kati bano bonna okusinziira kubeera biddeko n'agaabwe bano bonna amaanyi babadde bageewulira n'olwekyo wakati mu ngeri ey'okugezaako okuwalaza empaka nga tewali akkiriza kusiba mbagirawo basobodde okulabika nga beetomera mu ntomera ey'entiisa oba oliawo bassebo ne bannyabo kino kiviiriddeko omuwendo gw'abantu bangi okugenda etagenda badda njagala okutegeezaako bano abantu abavuga ebimotoka ebinene wano munda mu ggwanga erya Uganda simanyi oba ani ayinza okuvaayo n'abagambako kubanga bassebo ne bannyabo engeri gye babivugamu osobolera ddala okuvaayo n'ogamba nti engeri si ya buvunaanyizibwa yadde era nteeberezaamu singa jajja wange omukadde Margaret Gilbert Rule Margaret ku pressure jaina singa yali abeera mu kibuga Kampala bana basajja b'ebimotoka ebinene engeri gye bafuuwamu ebigombe nga batuuse naddala ku muntu obanga akrosinga obanga ali kumpi n'oluguudo bassebo ne bannyabo ku speedi kwe baba n'engeri gye bafuuwamu ebigombe byabwe jajja wange singa oba oliawo byamukutula dda omutima n'ava mu bulamu bw'ensi eno bano newankubadde ng'ebimotoka byabwe binene nnyo bakozesa akakisa kano ne bavuga speedi nnene nnyo n'olwekyo asobola okubeera abo just mu kibuga eky'e Kampala naye ng'engeri gy'avugamu speedi olowooza ali ku aiwe edde marabba bano oluusi bo beerowoozaako bokka ne balema okulowooza obulamu obw'omuwendo obw'abasaabaze bwe batisse kino ate oba oliawo ne kiviiramu akatyabaga ak'amaanyi kakati embeera bw'etyo bw'eri bo abafudde mu kabenje kano nkugambye omuwendo tegunnaba kulabika nga gumanyika ne be baddusiza dduka wali za ambyulensi omuwendo gwabwe tegunnaba kulabika nga ate oba oliawo gumanyika tusaba emyoyo gyabo abagenzi omutonzi agiramu ekisa ate oba oliawo n'abo abagenda mu maaso n'okupookya n'ebisago Katonda agende mu maaso okubayamba abasuusa weekuumire Kampala Media TV nkugamba subscribinga likinga sharinga commentinga twongere okutuusaako ensonga ez'omuzinzi wewawoze weetaaga okumanya yonna gy'osinzidde.